Sose kucharo lenga che amani sentere nyangwa za bulungi banangenda bete bulungi osenge kati kengeno kole njakuda ono gato bwange gato bulese yo wabaki nagendera mu lugabire bananga bakazi bano obukazi obutobotama Leta, yamba za atosho, lote kangendere umanyi obukadde. Zibadde mbisi. Naye olwaloozi kazange owulidde mwana. Wano oli mukyala naye ni musajja nkaddiye. Kale kengene ndaba bambi ku kyalo. Kale. Kale neyanziza. Omuggo. Mama neyanziza omukyala. Weekuume. Kale. Nsoke mbale enjuza ku kyalo ababbi amasanyalaze abajja kumupulira. Okay. Mutulugundi nga mubbi ate oyo wakyoze wange mukulu kasolo teyakibuulirira ngamba omanye ekiro mama kanyemu kiki ate mbadde empeta ayite wekusanga mutabani bo akoze eki bannange kafuwa enjaga kafuwa ki mubuulire ku baana sigenda mubulira muleke mwana wange kikazi takitegeera kamanye kizase nja kugoba ku kyalo genda muyimbange baali kale omukulu kasolo yankola bubi okuwasa ekikazi ekitakkirira. Oh my God. Ngendeko ewange eyo kale nze ngenze kale kukyeyamnaye ng'anyumiza mwami kasolo iye ng'agambanga ati yasanze kajimu nga ali ku kkubo ng'ate alina empiso mbu simanyi kiti ennaku zino kajimu yejjanjaba iye nga yenna agudde ng'ali wansi nze simanyi simanyi mwami kajimu kyagampuera mutabani we famire tuve wano chairman weyansanga wano wewandeka wano boy mbuno chairman yagende wa Kizeyi nandopayo chichi oja kugamba ki mwana sabitegeera boy neche manchi gaga wange boy yabiwulira naye maitano boy ngenda muyisamulaiti Mama kakatea kukapemu sawa ina kakwari mu street za fe nakaita muwali wekaleke kaswala munya naka acha mwana chukira luliwa kakuwa luli
Megwe mwana kyomanya tugenda kasalako olumwana tuke tugenda eri ebesi tukalabe koiti eyo shiwalala Kajimu, I no longer see him in class. What happened to your ex? Kajimu, chichiye, polisi, wekwe kati. Mwana goto chimuli. Muli agenda jinja. Jinja? Eyo nyini. Tugende. Kajimu. Oh my God. Kajimu wekwe kati. Eno polisi. Gumwana tochimanyi mbuno ze banasomako nabo ate kyo boy twale kiboyi nali nkyagala Kajimu nali nkwegomba n'ebyo bye waddamu. Gumwana soko mpe bili boy ngedengule yo mpi musoke mutuweyo batuwe tukalume boy sisobola ziba ina mwana tuboyi temuzale yamo awu yuko inafe twasomako mubavile balizo kubana bachafu Mubereko babubuka ati mubereko bati mutwala ngenda kakuchalo mwabategezi bakunjaga ne mudayo kusomera kuva kumachampa koregulu esenjo wakati zijewa mwana wange muleka kolenjaga kaze muno amwendaga muzifuna ne mutabani ezo zireke zaffe sizizo sobete bulungi nyabo sibe bulungi Gamba tomkate. amba bulungi nawe Mama kajimu chanjiriwo. Kajimu mwana wange sokoje Kajimu nakuzino techaja waka mwana wange nkumisi chichi oyangata manyi mbuno muze yangu beka tata omuleke ena nimba nakugambe yaffe tata muleke eno yote amana nemeza mne mama njagala suka okulage bachali bange ono bamuyita Jona ono bamuyita Kibanda beno wika wanga Ekiri. yote amana tumanyira mama olaba ebyo bitulekere kale nyuma tugende tumusale ko waliwo natoma kati amanyako tugenda muze tugende kwani Zolina kekwata mumani otukira. ate mwana nkwesita Totya tanwa. Ya mama, ya mama chibuno anawecha. Wewe nyabo. Wewe tasa. Tebera wo. Otuma tumare boy. Baba. Wala utaina mpisa nange. Oh. Sema nyanga yego mchana. Mcharo ulimba uli. Maduka bota. Gwena pagude opomanyira. Neka nenda kukukolisero. Tusote kwa bufuka bosose. Babenya mugongo gwashoka no. Ani ababeyize mubina musagestinga ki kale nange ndowooza kijja kukola kubanga buno obuvi ku kyalo kya chairman bususse kale Nga mwekanje. Mumage temubulaba. Ya. Bubbi. Buki. Kati baba kyembadde mbasaba. Mubuulirira abaana kubanga omwana atateekeddwa ensi ekola ki emukuba mwebale kitegeera munkubireko obugalo nammwe abali eyo bannange omwana atateekeddwa waka omanyi bagamba empisa zivaawa waka abaganda mukitegeera kekati bannange mbebaza nnyo afande taata neyanziza mukulu we nakuddukirira naye bakutte nakugamba kyana gwe nga towulira mubiisa ebyo ate gwe kakagimu gwe olina tosobola okukola wano gwe nagamba kikazi kimaama kyo kikiri kyekyo bannange mubuuliza Sajja baba namanyi nga basikomu ya kasule basajja baba namanyi nga basikomu ya kasule suleyo muya okwanemeso kwa musengulu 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 suleyo muya okwanemeso
muya okwanemeso kwa msengulu wezina wera tunazitunda okwanemeso kwa msengulu suleyo muya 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 okwanemeso kwa msengulu titi badete mnange badete mnange Namkwakura kunyanja kulya mayego namkwakura namkwakura kunyanja kulya mayego namkwakura kunyanja kulya mayego namkwakura kunyanja kulya mayego Amasigenyanja amayengo kadukano watonegeiwa amasigenyanja amayengo kadukano watonegeiwa amasigenyanja amayengo kadukano watonegeiwa akakuba tuzinegeiwa kadukano watonegeiwa akakuba tuzinegeiwa kadukano watonegeiwa akakuba tuzinegeiwa kadukano watonegeiwa akakuba tuzinegeiwa kadukano watonegeiwa amasigenyanja amayengo kadukano watonegeiwa amayengo kadukano watonegeiwa Aleda tetunababuza erade batata ejambia ngayakaba ho eryonga biwedde katugende ku nsonga. My journey, this life I live is full of pain, sorrow indeed. I live by God's mercy. My sis at home, For her at home, young as I am, so small and weak, I'm on streets looking for food. they say I should be a man to stand on my own. The trench is my shelter, I sleep. You sleep, But nobody cares because I'm a boy. Every mighty king was once a crying baby. Our nation, Uganda, the neighbor to Rwanda. This is not propaganda. we are crying for the children of today. The children of today, wasted and perverted. They never listen to us, our leaders. They lack bad peer groups of different peers. Morals are wanting. This thing is lacking. They shame us, our leaders. Alas, you smell doom. We smell doom. Aha. We are gangs full of zeal. Tuliban to amlembe.com. Saucy analo. We are youth of class who hate stress. Tukola vitu sanisa. Pele tu chillinga, ne relaxing, anga tu smiling. Pebo powe imbo, pebo gamba twaise koda. Ye fera ya bana beba gamba ngatobera ngafe. Ye falabi, bali bebogerako. You see, their morals are rotten. Morals are rotten. Manners they lack. Manners they lack. All because of you, the parents who pamper them and don't guide them. Direction they lack. Focus they lack. They keep in that. Morals attack. Immorality embarked. And so they meander like a river in the night. And so they meander like a river in the night. Mwana mujimu ava ku ngozi nekoonoweka tokalinda kusaba ttaka obukunjufu bwana madala mwatumuva waka ng'omuzadde ndabiramu y'omwana kwalabira n'akoppa naye bazadde bannange nga temufaayo ku kyogunjula omwana ow'obulenzi akule mu mpisa ez'obugunjufu. Darkness we face, no light. Striking temptations, confronting monstrosities. An invasion prevails to steal and kill. The candle of hope in the gold of our toil that turns to be a star in the making, like Abaana Boy, Whiskey and Chris Brown. Staging shows all over the world.
give me a chance, support my cause, for united we stand. I'm a boy with a dream. At an early age, my goals are down. I had a dream to be a star, but because of my gender, I'm not empowered to achieve my goals. Attention they give me less, since I'm a male child. It is not me. Come here. Madam, it is not me. Some of you had something. Kneel down. Kneel down. Madam, I'm sorry. It is not. You know my mother. It's not me. Due to insufficient funds and due to the COVID pandemic, we are not going to have the prom party. I know it's you, Alex. After that, you come to my office. Thank you so much. So, preps are going to be postponed from 9 to 10. Assembly dismissed. We can't just let our prom go down here. I think we should do something to compensate for our prom. Suggest, bring suggestions. Tell us. Young peace. You know Shediba? The owner is my friend. I'm telling you the truth. He's my friend.
And they are preparing the concert there. But you singers are they going to bring? Fire! Exactly. And you're wrong. It's Ishan Sangi. You're both wrong. You're both wrong. It's a collaboration between the both. Did we ask you keep quiet? But how are we going to do it? By escape. By the way. Why? Escaping? Are you guys serious? Yes. Did you ever get permission to go to a bar? Banage, me, I'm scared. You're scared, you go. I'm scared. I'm scared. I'm scared. Mbuno nzentamidre nayi kamba kakashe mbu nsho Wano twatolokana ku masomero naye abazadde tebaatugyayo kati gweyagala omwana owaleme kusoma ate si gwe nnyini ssente. Wamma abaana abo ndabye embuto n'effuddo gye babijja si mulala wabula kikazi ddyo. Mukati gwe oli muwambeefu nnyo. Weegendereze by'oyogera. Abazadde mutuuse atubaniriza nnyo okuva we nafunye amawulire nti abaana batuloloseeko nange saasuze bulungi nnyo nasuze omutwe gunnuma naye leero ku makya tulina omwana gwe tufunyeewo lwakuba tumukwata mpola mpola asobole otubuulira banneebe gye bali. Yaliwo oyo? Y'ono ani? Oye mwana waffe yennyini. Ate ekyo mufo ky'okufa akazi mukwata masimu. Olemwa. Mukyala binebyo. Kati mwami gwe togaa tolirabye eriiso Sch Mdd atuwadde. Nze ntiddemu oba gwe oli ku ki? Otya nnyo naawe jyawo tumugobere ekyale. Abazadde mutuuse. Basindisa omulala nanti twaze ono Sch Mdd atonedde obudde kati naawe ozze otugamba ki? Essimu Sch Mdd afunye ebadde eva ku poliisi. Essimu eva ku poliisi ng'egamba etya? Baasanze omwana ne ID y'essomero nga yagudde ku accident n'afa. Mwana ki oyo? Bangambye Bros. Chairman njagala ontunuulire mu maaso. Chairman ntunuulira! Ogamba omwana wange Bros. Andi bindekere bino. Ogamba omwana wange Bros. Gwe nagende neezalira. Kale, Anituswala. Kale togere ng'abantu abukulu. Omwana wange tayinza bbanga afudde mukama nsonkubya omugga omwana wange abadde akyayinza. Chairman tugambe ekitufu naawe. Omwana wange tayinza bbanga afudde.